الله محمد صلى الله عليه وسلم ويو يقول بوليتي موكو بيدانغا توس الدنيا الله سبحانه وتعالى ناغوميرا ebizibu byonna bye yayitamu wabula n'agituusa nga tayongeddeemu wadde okukendeezaamu ekintu kyonna musalla ow'ekitiibwa abeere ng'amusiima asiime ne basahaba be abaakola nabo naye omulimu abeere ng'asiima nabo bonna abaligoberera abalimugoberera paka ku lunaku lw'enkomerero era tusaba allah ow'ekitiibwa atuteekemu abo baganda bange ab'ebitiibwa tugenda kwejjukanya ku hadithi ey'ekitiibwa bwe twogera ku kigambo hadithi oba asunna wano tutegeezaamu kisobola okubeera ma uthira ani nabiyi sallallahu alaihi wasallama min qawlin au fi'lin au taqririn oba au iqrarin sunna oba hadithi kitegeeza ekintu kyonna ekyaggibwa ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ekyamuggibwako kisobola okubeera mu bigambo nti nabbi yagamba bw'ati Gandhi kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ya bida nga gamba kawa Allah sallallahu alayhi wa sallama katha wa katha ya gamba chino na chiri oba hadithi esubulo kujira mubikulwa ti nabi ya kula chino nge swala nabi ya gamba usallu kama raaitumuni usalli musale nge mwandawe nga kula chi nga nsala kati nabi netumuko pako evi gambo nevichi nevikulwa kani wabira unechiwa ita takriri oba ikrar kyekintu kyonna ekyakolebwa ku mulembe gwa nabbi sallallahu alayhi wasallama nabbi n'atakigaana n'akikona mu stamp tekiri halati tekirina buzibu nga bwe kiri nti ku mulembe gwa nabbi baalyanga ebintu ebyenjawulo n'atatugamba mu biri oba temukolaki temubiri ebitali haramu kati buba bujulizi kuffe ndi ekintu ekyo kikkirizibwa okubeera nga tukolaki nga tukirya kati hadithi ya leero insha allahu taala إذا كنت صحابة ويجتي وآيتي وعبد الله ابن عمر ابن العاصي رضي الله عنهما توقيرا نيكوب الصحابة بدوا الله ناية كتولا بي صحابة ونوشيشي تياتو غامب صحابة يمونتو ينا يسينك ناكو نبي محمد صلى الله عليه وسلم سي يلابا أكوز الصحابة يعني بدناكي mululimi lwabulijjo sahaba wo muno kitegeeza mukwano gwe gwatambula naye agaani sahaba wa nabbi kitegeeza ki kitegeeza omuntu yenna yasinkanako nabbi namusinkana kagube mulundi gumu we guti si eyalaba kubamu basahaba mwalimu bamuzibe se yakola ki eyalaba wabula eyasisinkana nga yasinkana nabbi nga mukkiriza nafiira ku buki ku bukkiriza kati wala wasinkana nabbi nga bakafiri nga Abu Lahabi tebali bachi basahaba wamata ala dhalika nafira kwecho kati basahaba babiti wanaika tulabe kitiwa cha sahaba muhadithi yetugenda kusoma hadithi an Abdullah ibn Amr ibn al-Asi ngebako Abdullah ibn Amr ibn al-Asi ono mutabani ngane kitawe na yani sahaba labe kitiwa ekitambula ku mwana ne tatawe kitiwa cha kukiriza nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bagamba batya أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت وعلى من لم تعرف باتو قامبا انتو مسجى يجى ايوان نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي رانجا قامبا nabiranga mubuza anna rajulan saala omusajja yabuza bannange tuli wano tutudde oba si wano kale singa wabeerawo omuntu ow'ekitiibwa katugambe ye president w'eggwanga Museveni tukimanyi bulungi nti ffenna abali wano si buli omuntu alaba Museveni nti wakitiibwa si bwe kiri naye ng'asigalanga wakiki wakitiibwa naye n'omuntu atalaba Museveni nti wakitiibwa singa omugamba nti we twali tutuddeko ne Pulezidenti Museveni ewantu ewamu Kayihura najja ng'ayina byakola ki byamubuuza ekigambo kyokka kyaba ayogedde nti Kayihura yajja nga tutudde ne Museveni tumubuuza kimufuula wakitiibwa kubanga yaliwo ng'ow'ekitiibwa abuuza ow'ekiki ow'ekitiibwa mukitegedde kale ekitiibwa kya Museveni kirijja
nechijula nga afuse musilamu sallo wechiti wa mtaso obuze bwalimu amulunga mnyeri dini yobuchi yobu silamu katiba noba sahaba bogera nti omusajja yajja naabuuza nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliwo omuntu gwe wali owuliddeko gwe ng'omusiraamu nga wakitiibwa okwenkana sokusinga okwenkana nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliwo omuliddeko taliyo kati okubeera nti baswaba banyumya ku ekyo ekyo kyokka kiraga nti omusajja oyo wakiki wakitiibwa era baddu ba Allah twafuna ekigezo nti wano okumpi wane waffe ekyengera waliwo University y'Abashia omulimu gw'Abashia kukakkanya na kuvumirira na kutattana baswaba ba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era singano wabeerawo mushia nawulira ng'owaana ng'oyogera ebirungi ku muntu asaanidde okwogerwako ebirungi swahaba wa nabbi kimunyiiza era asobola okuyimuka n'akolaki n'agenda tusaba Allah ow'ekitiibwa tutaase obushia abutaase n'abo ababuyingiramu edda kubanga bubuze tebulina gye butwala muntu okujjako nga bumutwala bumujja mu busiraamu kati baswaba bano batunyumiza nga batugamba omusajja yajja n'abuuza ayyul islami khayrun busiraamu kyobukola ki obusinga kati era gwe gugenda okubeera omulamwa gwaffe busiraamu kyobukola ki obusinga nabbi n'addamu ng'agamba tutuimu ttaama oliisa emmere watakra assalaamu n'obeera nga otuulira n'abantu salaamu ala man arafta wa ala man lam ta'rif otoyira salamu yogomanyi nyogota kulachi gotamanyi muttafaqun alayhi hadithi esanga wa bukhari na muslim abamanyi bo hadithi bajegattako na mukunyonyola hadithi eno baddu ba Allah jukira ayyul islami khair busilamu kyo bukolachi obusinga kye kyali ekibuzo kya sahaba ono owechiti wagetujja okulaba kati wano wenyini nga tusimbye wakati omuntu ayinza okwebuza busilamu kyo bukolachi obusinga naye usoka webuza obusilamu kye kyori okomanye busilamu kyo bukolachi obusinga kati omuntu yenna atatulangako mu motoka zanjawulu katugambe twagala kugerageranya Range Rover ne V8 ne Audi oba zi Volvo tosola omuntu ngamuze motoka ki esinga aino okumanya ne motoka erietya erietya akukanye byonna asobola okumanya kye kikola ki ekisinga kati sahaba yabuuza nabbi busiraamu kye bukola ki obusinga kati obusiraamu kye kibaddwa Allah obusiraamu kye ki abamanyi b'obusiraamu babeeranga banyonnyola obusiraamu mu ngeri ez'enjawulo naye nga muzimu ku definition oba taarifu ezaamala y'amakulu gonna n'okukuŋŋaanya buli kimu ye taarifu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yali definition ye yabeeranga agamba al-islamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid obusiraamu kwe kwewaayo eri Allah subhanahu wa ta'ala ne wewaayo wenna okwewaayo nga abasoma Islam bagamba the total submission to the will of Allah omuntu okubeera nga yeewaddeyo yenna mu birowoozo bye ne mu bikolwa bye n'ebyo byagala okulya nga yeewaddeyo ewa Allah subhanahu wa ta'ala singa okwagala kwe kwawukana n'ekyo Allah kyamwagaza agenda kusulawo okwagala kwe anywerere ku ekyo Allah kyakola ki kyamwagaza bitawhid nga weenywereza ku Allah mu ngeri y'okumwa bulamu okukwe busiraamu okinyusa ekisooka soka kwe kwata ku tauhidi we kwata ku kwawula Allah subhanahu wa ta'ala wal inqiyad lahu bi ta'a nokubeeranga ogoberera Allah al inqiyad kitegeeza omuntu okubeeranga ali wansi w'okuduumirwa bamulagira bulagizi temulira abantu nga bagamba nti oda teri kudda mabega naddala babamaje wadolusi oda zaabwe zibeera haramu nga tekikkirizibwa kugondera mutonde mu kujeemera omutonzi naye just lulimi lwabwe lwetwagadde okukola ki okukozesa kati omusiraamu maaso mu biragiro bya Allah ebeera oda nga teddibwamu tuli wamu huwa al inqiyadu lahu bi ta'ati wal khulusu min ashiriki nokubeera omuntu nga taliimu kashiriki konna kye bayita obusiraamu
kati okubeera mu mbeera bwetyo nti twewaddeyo ewa Allah subhanahu wataala mu mirimu gyonna gye tukola ne mu kuleka haramu ye definition y'obusiraamu. Naye Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama yabeera ng'atubuulira mu hadithi empanvu gye bayita hadithu Jibril alayhi salam gye twali tuwuliddeko abasinga obungi. Nabbi we yabeera ng'abuuzibwa akhbiruni ani lislaamu, mbeera ng'ombuulira kye bayita obusiraamu, yabeera ng'agamba antumina billahi antashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan wa anni rasulallah, paka hadithi gyekoma nga mulimu okutoola shahada ebbiri, okuyimirizaawo esswala ettaano, okuwa zaka, okusiba omwezi gwa ramadan n'okukola hijja eriyo yenna alina obuki obusobozi. Mu hadithi eyo netulaba nti al islaamu mulimu okukola emirimu okukola emiki emirimu nga gya biyungu. Naye ekyo kyennyini nga kye tumanyi nti busiraamu kukkiriza na kwewaayo wa Allah subhanahu wataala nti yatambuza obulamu bwaffe, ye ddiini Allah gye yatusiimira ate nayo yennyini n'akola ki n'agyesiimira. Allah atugamba alyawma akmaltu lakum diinakum, aya eno eyasembayo mu ayatul ahkam. Allah atugamba nti alyawma akmaltu lakum diinakum, olunaku lwaleero nzijuzza eddiini yammwe. Ekyo Allah kyogera mu hajjatul wadaa, hijja yasembayo ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga kigamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitutuuseeko nga tugamba nti olunaku lwaleero eddiini yammwe njijjuzza eddiini y'obusiraamu. Kitegeeza omubusiraamu tewali kibulamu nti waliyo omuntu yeetaaga okubeera nga kikola ki nga kijjuza. Wa atimamtu alaikum ni'mati, nenjuza n'ekyengera kyange gye muli. Wa raditu lakum alislamu diina, nembasiimira obusiraamu nga ye ddiini yammwe gye nkoze eki gye mbasiimidde. Allah atusiimidde eddiini y'obuki ey'obusiraamu, era Allah yennyini n'agyesiimira n'atugamba nti inna ddiina inda allahi al islaamu, mazima eddiini emanyiddwa mu maaso ga Allah gye yasiima nti ye ddiini gyakkiriza. Inna ddiina inda allahi al islaamu, eddiini emanyikiddwa mu maaso ga Allah eddiini y'obuki ey'obusiraamu. Era waliwo ensobi ekolebwa egamba nti al adiyaanu samaawiya, amadiini agava mu ggulu. Eyo ensobi tugikola abasinga obungi nga bagamba nti amadiini agava mu ggulu ne bateekamu nti annasuraniya, christianity, alyahudiya, judaism, abayudaaya, ne bakomekkereza n'obuki n'obusiraamu, nga balinga bagamba nti Allah yalagira abantu babeere ne trinity nti Katonda Mwana, Taata Omwana ne Mwoyo Mutukuvu, oba abayudaaya byebakola ki byebakola. Naye nga bannabbi ba Allah bonna be yatuma bali ku ddiini ya busiraamu bonna okuviira ddala ku yasooka paka eyasembayo. Tulaba mu suratul Baqara Allah subhanahu wataala weyaleyogera ku Yaqubu alayhi ssalaamu. Allah atugamba am kuntum shuhadaa idh hadara yaquba almaut, oba mwakitegeerako oba mwali bajulizi nga yaqubu atuukiddwako okufa. Yaqubu oyo ye Israel ye yazaala abaana ba Isirayiri, era bannabbi bangi nnyo bava mu mugongo gwe bazzukulu be. Allah atunyumiza nga atugamba mwakitegeerako nga yaqubu atuukiddwako okufa. Idh qala libanihi ma taabuduna min baadi, we yagamba batabani be abali ekkumi n'ababiri nga ne Yusufu alayhi salaamu mwalimu abo, Yusufu nabi wa Allah Yusufu, yabagamba nti ma taabuduna min baadi, mugenda kusinza ki, mugenda kusinza ani nga nfudde? Omusajja ono yali yakuliza abaana be ku busiraamu ku tawhidi, ate nabbi wa Allah naye mweraliikirivu mu kaseera ke ak'okufa abaana bange tebava ku busiraamu, kati waba nabbi nga yeeraliikirira olwonze naawe tukole tutya? Bamuddamu nga bagamba qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika isma'ila wa ishaq, yabaga bamugamba nti tugenda kusinza ilahaka, ilaha kitegeeza al ma'bud asinzibwa. Bamuddamu ne waga tugenda kusinza oyo gwe gwobadde osinza, era n'oyo abadde asinzibwa bakitaabu isma'ila na ishaq. Kati isma'il na ishaq, Ishaqa ye taata wa Yaqubu taatawe, kati Ismail ye taatawe omuki omuto, bonna abo ababiri batabani ba Ibrahimu alayhi assalaamu. Mululabye olulyo kati gw'ogenda kugamba nti ndi mujungu te kikujje ku busiraamu
omujungu te wachiti wayakola chonna kyasobola naye ulida abana bannabbi bazzukulu baba nabbi kitaabwe yeeraliikira abana abeera ki nga amaze okubeera ngaakola ki ngaafa kati wali aba abazzukulu abajungu te nga basenkulu mmando balina amasabu sallallahu ekitiibwa abalunganya bakomyewo ku busiraamu kati bamuddamu ne bamugamba ekyo nti tugenda kusinza oyo gw'obadde osinza ne bakitaabo ba Ismaila ne Ishaq ilahan wahida aliomu bwati atekeddwa okusinzibwa wanahnu lahu muslimun ekyembadde njagala wanahnu lahu muslimun era naffe gyali tuli basiraamu eri Allah nti twewaayo nti Allah yafuga obulamu bwaffe mu ngeri eyekyeyagalire nga twasoma wano tuli basiraamu kati awo tumulabirawo nti nabo bali ku busiraamu nga naffe bwe tukola ki bwe tuliko naye Allah we yatuma bannabbi ab'enjawulo buli nabbi yamuwa amateeka oluusi agayawukana n'ennabbi omulala mu mirimu egikolebwa wabula aqida yaffe yemu Isa alayhi salaam teyakowolako bantu kusinza bibumbe nga bakatuliki bwe bakola era takowolangako bantu kuzinira mazina mu ngeri gye bagamba nti basinza era bye bakola tabikolangako eri ali wala nabyo era bye bagamba nti bamwagala nnyo tebayina kakwate na kwagala kwe fa abasiraamu fa abasinga okwagala bannabbi ba Allah alayhi salatu alayhi musalaam bonna Allah abaseeko emirembe gye n'okusaasira naam kati nga tumaze okulaba ku nsonga y'obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala yabeeranga atugamba ya ayyuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa abange mmwe abakkiriza muyingire mu busiraamu mu bugwere mu bwonna obusiraamu Allah bukwagalako nga bulamba omusiraamu abeera musiraamu mu masjidi abeera musiraamu mu nnyumba ye abeera musiraamu ku kkubo gy'atambulira abeera musiraamu mu katale abeera musiraamu ku booda ye gy'avuga ne mu takisi ng'asika ekijjibwa ati asigala nga muki nga musiraamu tuli wamu baddu ba Allah kitegeeza obeera musiraamu mu ngeri zo zonna tuli wamu baddu ba Allah naam era wetumanya nti obusiraamu bubuna mu ngeri zonna nga butandikira mu kwawula Allah na kumusinza nga tetusinzizza birala byonna tugenda okulaba hadithi eno insha Allahu ta'ala omuntu amala okujjuza obusiraamu bwe asinza Allah subhanahu wa ta'ala ayimirizaawo eswala ettaano asiiba awazzaka akola hijja oyo ayina obusobozi akola buli kimu obusiraamu bwekikola ki bwekiragira kati wano hadithi yekola ki bwejjira sahaba yajja n'abuuza nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ayyul islaami khayrun busiraamu ki obukola ki obusinga nga tukyali ku musajja eyajja okubuuza oyo mu riwaaya endala tulaba mu hadithi ya abi musa al ash'ari annahu qala sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam abi musa al ash'ari mu riwaya endala yabeeranga agamba nabuuza nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallama nabuuza ekibuuzo kye kimu nabbi namuwa ansa ye mukitegeeza omusajja gwe bali boogerako wano ye sahaba omulala ayitibwa abu musa al ash'ari radiyallahu anhu wa ardaahu yajja n'abuuza nabi muhammad sallallahu alayhi wasallama ayu lislaami khayrun busiraamu ki obusinga busiraamu ki obukola ki obusinga wanaabuuza mu ngeri ez'enjawulo omusiraamu zabeeramu ne banne kiki ekikola ki ekisinga nabbi yabeeranga amuddamu tutimu ttaama tutimu attaama obeeranga oliisa emmere wotunuulira ekigambo kya nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallam okugamba nti tutimu ttaam oliisa emmere teyayawulamu nti oliisa omwetaavu oba omunafu atasobola kubeera nga yeekola ki nga yeeriisa tukyegendereza bulungi yatugamba nga kibuna nti tutimu ttaama oliisa ki emmere wano kibuniramu yenna gw'osobola okuliisa
omuntu akyaza abagenyi ngolusi bamusinga mumfuna munyingiza negwe ngo omusilamu okubirizibwa okwaniriza obulungi abagenyi bo okusinzira ku busobozi bw'okola ki boli nabasobola okubeeranga bayina osobola okuliisa muganda wo nga si mwetaavu naye n'obaako nekyokola ki nekyomuliisa oba n'oliisa omuntu ateesobola era mweno hadithi nabbi teyatubuulira nti oliisa omuntu ekinje ennyo ekisobola okumukkusa wabula okola ki omuliisa tulambaddwa Allah wano nabbi abuuziddwa ku busiraamu ki obusinga n'asooka n'agaa ntutuimu ttaama oliisa emmere kati buli ekiyitibwa emmere oba buli ekiriibwa wano nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyategeeza nga tatunulidde kwantite yaakyo wadde ani gw'okola ki gw'okiwadde tuli wamu mu hadithi endala ku nsonga eyo yennyini nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama we yali asengusa okuva e Makka ng'agenze e Madina ng'etumanyi mu siira nti nabbi yawangayirako e Makka emyaka 13 ng'akola daawa n'amala n'asenguka okugenda e Madina nayo n'amalayo emyaka 10 gyonna emyaka egyawamu nabbi gyeyamala mu daawa gyali emyaka 23 kati we yasenguka okuva e Makka okudda e Madina yabeeranga agamba ayuhannas abange mmwe abantu afshu salama musasanyi salamu wa at'imu ta'ama muliise ne ku mmere wasallu bilayli wannasu niyam tadkhulu ljannata bisalam abange mmwe abantu muliiseeko ku mmere musasanyi salamu muyimukeko n'ekiro musale ng'abantu beebase mugenda kuyingira ejjana n'emirembe we tunaaba tuyingira ejjana tusaba Allah w'ekitiibwa agituyingize tujja kugambibwa abanayingira ejjana bajja kugambibwa udkhuluha bisalam muyingire ejjana eyo n'emirembe nga temuyina kutya kwonna omuntu obeerako n'ekintu kyeweegomba ng'okiyayaanira nnyo oyinza okukituukako bw'oti n'ogamba oba nnaayingira oba seyingire mwali muwuliddeko ku muntu eyali alinnyeeko ennyonyi oba omuntu yenna wano nga yali alinnyeeko ku nnyonyi obanga yali ayiseeko ku airport y'Entebbe engeri abantu gye basumbuwamu asooka n'agamba nnaagenda oba sikola ki oba siigende naye singa afunayo omuntu gw'amanyi n'amugamba nti seeka yitawo mirembe teri agenda kukusumbuwa omuntu ayinza kuwulira atya kati ebyo byonna abantu baalinnyalinnya dda amanyonyi baayitayita dda ku airport y'Entebbe n'ebisingako awo naye ekisinga ku byonna jjana ya Allah subhanahu wataala nabbi atugambye tadkhulu ljannata bisalaamu ojja kuyingira ejjana mirembe nga teri akusumbuye gy'emirimu gye tuli mu kulaba wano egisinga enkizo egisinga obukulu singa omuntu aba agyenywerezzaako oluvannyuma lw'okukola ebyetteeka nabbi atugambye tutuimu ttaama oliise ki emmere n'agenda mu maaso ng'atugamba watakra'u ssalaama ala man arafta wa ala man lam ta'rif omale otoolere essalaamu ng'ogitoolera oyo gw'omanyi n'oyo gw'otamanyi mu hadithi ez'enjawulo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atubuulira ku ssalaamu naye tugenda kulaba emirimu ebiri era nga wegiri mu ki mu hadithi omulimu ogusooka gwa kuliisa mmere ogw'okubiri gwa kusaasaanya ssalaamu nga byangu nnyo baddwa Allah kuffe waliwo gwe biyinza okulema omune wamuwa siringi 2000 n'alyamu ekikomando oba omuliisizza osobola okufuna empeera kubanga obusobozi bwo awo we bukola ki we bwetoololera naam mu hadithi endala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yali atugamba lan tadkhulu ljannata hatta tu'minu temugenda kuyingira jjana okujjako nga mufuuse bakkiriza walan tu'minu hatta tahabu ate temugenda kufuuka bakkiriza bajjuvu mwengaabaki mwengaabasiraamu hatta tahabu okujjako nga muhagalanye wakati wammwe abasiraamu beetaaga okubeera nga baagalana era oyo yenna akyasaanye obukyayi mu wakati w'abasiraamu
azunza olugambo okuvaano na wali oyo aba akoowola basiraamu butayingira jjana. Tuli wamba dua Allah. Kati nabbi atugamba lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu, temugenda kuyingira jjana okujja nga mufuuse bakkiriza. Walan tu'minu hatta tahabu, era temugenda kufuuka bakkiriza bannamaddala okujjako nga mwagalanye. Ala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahababtum, mbabulira yensonga emu nga singa muba mugikoze mugenda kwagalana wakati wammwe. Nabbi natugamba nti afshu salama bainakum, musasanye salamu wakati wammwe. Temulabange yo hadithi kiringa kya magero mbya magero ebiri mu bigawo bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musilamu, omuntu gw'otoolera salaamu naye guba omulundi gumu, tulaba nti waliwo ekijjawo wakati wammwe. Mumanye ekyama ekiri mu kwagalana wakati w'abasiraamu mu salaamu eyo gye beetoolera. Omusiraamu olw'okutoolera salaamu bw'ati olabira ddala nga masha Allah naawe bakulabyewokko, olaba nti naawe w'oli. Kati nabbi atugamba nti mbawulire ekintu ekireeta okwagalana wakati w'abasiraamu, afyu salaama bainakum, musaasanye salaamu wakati wammwe. Kyokka eri yatugambye toolera salaamu oyo gw'omanyi n'oyo gw'otamanyi. Kati yo gyenna gy'emirimu emirungi omusiraamu yenna gy'asaanye okwekwatako. Omusiraamu atoolera salaamu buli gw'asanze kasita amanya nti musiraamu. Wabula omuntu wabanga si musiraamu tetukkirizibwa kumusoosa salaamu. Omuntu otegedde nti si musiraamu tokkirizibwa kumutandika n'omugamba nti assalaamu alaikum, tuli wamu? Tokkirizibwa. Wabula wabeera nga akutoledde salaamu bulungi nnyo n'akugamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, omuntu omukatuliki n'omusalaamu gumulimu bulago n'akutolera salaamu. Waliwo abantu abo ng'amanyi salaamu okugitola okusinga n'abasiraamu abamu. Kati wabanga akutoledde salaamu ate okkirizibwa okugimuddamu bulungi nnyo nga wakoze ki bw'agikutoledde. Awo tegereewo bulungi, singa omuntu yenna akutolera salaamu okkirizibwa okugimuddamu nga wakoze ki bw'agikutoledde. Obujulizi kw'ekyo Allah atugamba mu Qur'an, wa idha huyitum bitahiyatin, bwe mubeera nga mulamusiddwa n'ekiramuso kyonna ng'ate ffe abasiraamu ekiramuso kyaffe ekisinga yissalaamu, fahayu bi ahsana minha aw rudduha, mubeere nga muddamu n'ekisinga ku ekyo oba muzzeeyo ng'ekyo kyakoze eki kyabawadde oyo abalamusizzaako. Kati omuntu wagamba nti assalaamu alaikum, naawe osobola okumuddamu nti wa alaikum ssalaamu, tuli wamu? Oba n'omuddamu nti wa alaikum ssalaamu warahmatullah, oba n'omuddamu nti wa alaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu. Salaamu erimu ennyingo ssatu, osobola okutoolako emu oba bbiri oba mmeka oba ssatu. Kati ogamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu yesinga okubeera nga nzijufu era mwe musinga empeera. Kati omuntu yenna wakutoolera salaamu mutoolere nga wakoze ki bw'agikoledde. Wabula ekiri mu hadithi endala dirwe tuddamu omuntu nti wa alaikum, ekyo kyajja mu hadithi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yali atambu yali aina waali ng'aline mama affe mama wabakkiriza Aisha radiyallahu anha. Abayahudi ne bajja oba abakafiri ne bajja ne bamugamba nti assaamu alaikum, assaam kiri kiri assalaamu. Kati assalaamu kitegeeza, assaamu kitegeeza okufa. Ogamba nti wakafa olumbe, olinajja nakugamba nti kisajja gwe wakafa oluki olumbe. Kati ye salaamu yaabala gye baayagala nga okutoolera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakafiri. Aisha radiyallahu anha nanyiiga nabbi weyagala okumukkakkanya n'amugamba nti abaddamu ngubagamba nti wa alaikum, wabanga akutoolera nga kyakugambye kifaanana ng'ekyo kye muwulidde womuddamu nti wa alaikum, tuli wamba dua Allah. Wabula salaamu wabanga agikutooledde bulungi nga temuliimu kigambo kibi ogimuddamu nga bakoze ki nga bw'agikutooledde, tuli wamba dua Allah. Kati nabbi nga atugamba watakra'u ssalaama ala man arafta wa ala man lam ta'rif,
n'okutoyera salaamu ng'ogitwayira oyo gwomanyi n'oyo gwotakolaki gwotamanyi. Basiraamu tulina omuze nti gwotamanyi tomutolera ki salaamu. Ogwo omuze mubi era ogwo omuze gwajjira mu hadithi emu nga bubonero bwa saa. Hadhihi min alamati saati sughra, bwemu ku bubonero bw'enkomerero obutono. Mu hadithi emu kyajja ayakuna salaamu ala almarifa, bubonero bw'enkomerero kyajja mu hadithi emu nti omuntu abantu bajja kutuuka ekiseera nga salaamu bagitolera oyo gwe bamanyi. Era kati kisobola, osobola okusanga omusiraamu n'omutolera salaamu ng'oli musanyufu, n'abaana akubuuza naye musiraamu nze gw'otolera salaamu omumanyi? Kitegeera kuba naye salaamu adde takola ki? Tagisuubira. Omugamba nti mbadde sikumanyi ssebo, ng'awo yeeyongera okubeera nga yeewuunya, naye essanyu lyo oba wamaze dda okubeera nkola ki? Ng'oli mwampozi, nga yetumanyi nti abasinga obungi abasinga obungi tetwagala bantu kutusabiriza olw'obukodo obungi obuyitiridde mu ffe. Kati abantu abamu ojja n'omutolera salaamu alowooza ogenda kumusaba. Era tusaba Allah ow'ekitiibwa ffenna tusitula amadaala tutaasa okubeera abeetaavu mu baddu. Bagamba nti okubuuza kw'omuntu omwavu kutwalibwa ng'okusaba. Omuntu bw'abeera ng'ali mu mbeera ey'obwetaavu najja n'abuuza omuntu, oli gwe babuuza alowooza bazze kubeera nkola ki? Nga bamusaba. Musajja watu ne waba nga ayagala kumubuuzaako bubuuza. Era kisobokera ddala omuntu okubeera ng'ali mu mmotoka ye atudde, omusajja n'amulengera n'enkoofiira okujja okumusaba endabirwamu n'akola ki? N'aziwanika mu bbanga. Tusaba Allah ow'ekitiibwa atutaase embeera erabika nga ya bukakamu, atuwe ekitiibwa era ne waba tusitudde atutaase okweyisiza obulungi ku baddu bannaffe. Kati okubeera nti salaamu z'oyo gw'omanyi kabonero ka lunaku lw'enkomerero si kalungi okubeera ng'abantu y'embeera yaabwe. Tutandise na Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwogera nti antutima ta'am, okuliisa emmere. Baddu ba Allah, bino ensonga ebbiri Nabbi zaali mu kwogerako, ey'okuliisa emmere n'ey'okutoolera salaamu obanga weegenderezza. Ezo ensonga mmeka? Bbiri. Ze zimu ku nsonga ezisinga okusembeza emitima gy'abantu. Obadde otudde awo ssebo oyagala kulyako mu restaurant, wali waliwo bagita batya wali eri abasiraamu mambo batanga okutegeka futaali, era kati ndowooza futaali gy'eri eyo ku lwokuna ne ku mmandi. Siri mukuba kalangu temuntwala bubi. Kati omuntu akusanze mu restaurant ng'oli mu kulya mmere naye ng'akasente kaako k'oli mu kulya owulira olya naye kakola ki? Kali mu kukuluma. Tuli wamu baddu ba Allah. Waliwo omuntu ayinza okubeera mu mbeera ng'ali mu kulya naye ng'ali mu kubaza. Kati kandyeko wano olw'enjala we mmala ntambule paka eri nfune ku takisi eyaki? Eya layisi. Oba okyatudde awo omusiraamu ng'otudde naye ng'aga zonna emmeezi eziri awo mbasasulidde bakole ekivaawo, wabanga alina ebizibu ebirala bisigadde nabirowoozaako oluvannyuma. Tuli wamu? Kati emirimu egyo gibeera mirungi nnyo omuntu okugyekwatako. Wabula emirimu egisigadde wadde mirungi ng'esswala, omuntu bw'asaala esswala okuggyako ng'akola ddaawa n'akola abantu bagende basaale, naye okusaala obusaazi omulimu ogwo gusobola okukoma empeera zaago kuggwe wekka ava okusaala. Tuli wamu baddu ba Allah? N'okusiiba weekutwe kuli kasita oba nga tokoze eddaawa koola bantu kukola mulimu ogwo, omugaso guyinza okukoma ku gwe. Naye okuliisa emmere omugaso straight guba gwagenze dda ku muntu omuki omulala. Tuli wamu baddu ba Allah? Wabula nga mu busiraamu mulimu emirimu egyo nga etugirabye n'emirala. Gino twayogedde dda ku swala, omuntu alina kugireka. Naye omuntu wamala ebyetteeka byonna wano kati
nabbi yogera ku mirimu egyenkizo omusiraamu yenna gye yandyekutteko era webeera nga ansa ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama basiraamu tuli wamu nabbi yabuuziddwa busiraamu ki obukola ki obusinga webeera nga ansa ye kutugamba nti antutuima ttaamu kuliisa emmere n'okutoolera salaamu oyo gw'omanyi ne gw'otamanyi wano omuntu akimanya nti obusiraamu tebukoma mu swala yokka tebukoma mu kusiiba obusiraamu tebukoma mu butanywa mwenge wabula buyina n'ebirala bye bukola ki bye butwalira mutulemu badduba allah aha salaamu ogitwalira muzikiti mukoba ne kukubo ate emmere bagirira muzikiti oba yonna gy'osobola osobola okulirayo emmere kati obusiraamu busukkaka obusiraamu bulamu bwaffe bonna era nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu nsonga eyo yennyini okulaga nti obusiraamu bubuna yabeera ngaatubulira omusiraamu yaani muhadithi emu natugamba nti almuslim omusiraamu man salima almuslimuuna min lisanihi wa yadihi omusiraamu omutuufu yoyo basiraamu banne gwe bawona obubi bw'olulimi lwe n'emikono gye y'omusiraamu muki omutuufu omujjuvu bamuwonye kati obubi bwe tebubunye kugenda ku bantu bakola ki basigadde kimufuula omusiraamu omujjuvu omusiraamu omutuufu wano basiraamu buli omu kuffe yeetunuzeemu ttooki kitegeeza nti omusiraamu ng'abantu bwe balowooza nti omusiraamu kasita abanga erinnya lye lya busiraamu oba nga famire gyavaamu yabuki ya busiraamu ekyo tekimumala tekitumala ekyo badduba allah okubeera nga osala essola ya jamaa masha allah mulimu gwa ttendo tegugambika olina ekirevu kyo engoye zozikendeeza tonnaba kumalayo basiraamu wabula yongerako n'ebirala tolera ku banno salaamu woba olina obusobozi liisaako ku bantu ate bw'olemu okugasa omuntu nabbi atugamba nti omusiraamu yoyo gwe bawona obubi bw'emikono gye n'olulimi lwe omuntu oba nga tosobodde kumugasa ate kati tobeera ngaomukoza tuli wamu alisiti waba takufunyeemu kirungi ate tabeera ng'akosebwa ku lulu musiraamu munno waba nga takuganyuddwamu ate tobeera nsonga yakubeera nga akosebwa kati omusiraamu bw'atyo bw'abeera mu mbeera ze zonna tusaba allah ow'ekitiibwa abeere nga atufuula abasiraamu abajjuvu abateeka eddiini yaabwe mu nkola wabula mu mpisa zaffe ennungi badduba allah zisobola okusikiriza omuntu yenna atali musiraamu n'abeera ng'afuuka musiraamu ate empisa embi zisobola okusenda omuntu neyeyongera wala n'obusiraamu lumu naliko nga ntambula ng'aliwo owa booda ayina omuntu gw'aweese n'omulala ayina omuntu gw'aweese kati booda neziyitiŋŋana bwezi neziziŋŋanya abantu abo ne beetoolera salaamu owa booda n'agamba nti nze waliwo ekintu kye neewuunya ku basiraamu bannange ne bw'ogendawa ne bw'ogendawa basiraamu beetoolera ku salaamu osobola okusanga omuntu nga tomanyi lulimi lwe ng'abantu yamanyi nnimi wakati waabwe nga salaamu kaziteggwa ebirala tebagenda kubeera nga babitegeeraga ne beetoolera salaamu ekyo kyengera kiri mu busiraamu wokka tolina woolala woosobola kukisanga abakatuliki baayiyaayo balaba nga tulina salaamu kati nabo abamu we beesanga naddala abakadde mukama abeere naawe olina ddamu nti naawe abeere naawe kale kye wakyogera mu luganda wasanga omucyoli n'amugamba nti mukama abeere naawe kumbe waliwo amanyi mukama e bamuyita mu lucyoli ayinza okubaamu oba okuba nga talimu naye ffe abasiraamu mu china omusanga assalaamu alaikum n'osanga omuyindi n'osanga omuzungu n'osanga omuntu yenna gy'ava kati tomanya nti musiraamu ga assalaamu alaikum abategeddedde ekyokubeera nga kola ki ng'akuddamu kati ekyo kyengera kyaffe abasiraamu mpozi sunna emu mu kutoola assalaamu badde allah munno waaba akutooledde essalaamu giddemu ng'oli musanyufu kituufu tulina ennaku nnyingi nnyo gye tulina buli omu teri muntu wana talina kizibu kabe mugagga buli omu abeera n'ebizibu bye tetuli wamu tuli wamu badduba allah naye munno wajja bambi akubuuzeeko olw'ebizibu by'olina tobeera nga omuddamu bubi omusiraamu addamu salaamu n'ekyenyi ekisanyufu ekyanjulukufu nga nabbi watugamba mu hadithi emu la tahkiranna
من المعروف شيئا تبيران ونيوما كان تكون نمو مدي مهم يدونش ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق كاكوبة كسيسي إن كان مغاندا ومسلام نيتي ني إيتي أنجل كوف كاتي والو بسلام وامغا ماني تي وكوبة لاني ميتاف موتي ني يسون مسلام وابيدا وانغا ينمو كام تسالي كاكو مسالي ويجي مكام وزن تي وبسلام وبالي كومولا موبات يا أخي وجوبا ملاموا Oli kuchirala, oli kumulamwa guachira, na isi mulamwa gu obusidamu. Eh? Obusidamu, si mitafu. Bera mnyevu kudini, ebi muku vye dini kwe kusinka na muno no yogira na yene eche nyechichi. Eche sanyufu. Neche nyechi sanyufu. Bwe busidamu, kati bagamenti obusidamu oye nyoleza kudini nga njogira inaba ntu. Wabasisinkana bibikolwa ebyakola nga byonna bya busiraamu omuntu weye kwataka busiraamu busiraamu ebulagira omuntu okusala kusiiba kutola zaka kola hijja era bomulagira okweyisa obulungi ayogera bulungi n'abantu wakisa awe kitiibwa abantu abakulu alabira bulungi abantu be ayisa bulungi bakadde be simu yayi simu kumpanya singe obyo nnebyo busiraamu abikola omuntu nalaba ekimu kwebyo kigenda kwagazisa oli obuki obusiraamu waliwo bucha y'omusiraamu emu gye nagenda ko ne mutumira bwe nti nga ateeka kenyama naye nga minzaani yewunzise bweti wane wali akantu akagenda kenyama nga kewunzi ne musirikira ndabe kyagenda okubeera nakola ki nga akola Chitegeza weba yewunze, chitegeza enyame zito wanyo, mchitegede ndoza. Nemusiri ikirida, nateke nyamu kavira na chiteka kuminzani. Kati ate wajiteka kuminzani, nata niko jitola konti, nyingi. Nemunga ande musidamu, iminzani yebada yewunze. Luwacha ato teka kubutesi nga tumaze kujiteleza. Nanga seka nsonyua, mubademu, nga yatademu muminzani, yatademu ebigumba gumba, nebisavu savu. Kati ye wajjamu akaveera ebigumba bisigalamu omuntu omulala wajja ngera apimanga yakoze eki oyakupimidde era ogenda kubucha yennyama tunula yo ku minzaani abasajja abamu bayaye naye ate ng'oyo ayina enkofiira ku mutwe kyovola baabo abeera n'ennyama n'emala ennaku bbiri nga teweddeewo kubanga abantu bamwesiga kyokka mu kaseera ke kamujja okyegendereze naddala ku lunaku olwa sande osobola ogenda ku nga lw'obubucha bungi nnyaawo naye n'osanga abantu nga basimbye layini ku bucha y'omuntu omu olowooza kyama ki ekibeeramu ekyo ennyama y'eba ewera musajja watu ayagala kugulayo kahaafu bagenda kali abantu kkumi mu famire ono kahaafu kennyini kamuguzizza kumpi tekawera kati ekigendebwa ky'omuntu kigenda kuwera kitya Saba Allah w'ekitiibwa atunywereze ku busiraamu kati omusiraamu abeera musiraamu mu ngeri zonna naye tubadde tulaba ku bintu ebimu ebifuula omusiraamu okubeera nga wankizo mulungi nga nabbi waabitugambye sallallahu alayhi wasallama liisa ku mmere otolere ne ku salaamu oyo gw'omanyi naye ogwotakola ki gw'otamanyi tetujja kusingako awo inshaallah ndowooza bagenda kwaziina سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولو أين أبوس أنتم أيديز كد وفى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعم Okay. Ekibuzo mukibulidde. Mukadde waffe abuuziza bannange kino mbadde saagala kukyogera naye kankyogere. Baddu ba Allah ojjange wantu wonna nga waliwo mulimu omulungi kati ng'okutuula mu ddaluso eno oba okusala solatul jamaa n'osanga omuntu omukulu. N'osanga omuntu omuki? Omukulu. Beera ng'omuwa ekitiibwa era weegombe. Nawe wona tuko okaddewo ng'okyajja mu masjidi. Tuli wamba dduba Allah. Hadithi emu nabi yatugamba inna min ijdalillahi ta'ala ikirami dhi shaibatin muslim. Mazima mukuwa Allah ekitiibwa n'okumusitula kwe kuwa ekitiibwa ow'envi nga musiraamu. Kati taata waffe mukadde waffe sallallahu alayhi wa sallam ekitiibwa akunywereze ku mulamwa ku ddiini ya Allah.
Yatu sawa Allah weiti wanafe tuna akadi watu kadi wenga tujia kwa muzikiti. Eh? Kati mkade wafabuziza. Nti chitageze kwa nechengeda Allah chayajuza muaya. Allah tugamani. Aliyawuma akmal tulakum dinakum. Olunakuluwa leto nzijuze dini ya mwe. Eyobu silamu. Wa atimamtu alaikum ni'mati nenzijuza nechengeda changeje muli. Waraditu lakum al-islam dina. Nemba simbia nobu silamu nga yedini ya mwe. Kati mkade wafabada abuza. Tichie ngedachi wali Allah chayaleo gira konti achijuza. Bamfasiru na babi ranga wabira negundi. Nukunyo nyula kwa mirundi yebidi. Kwamu aliyawuma watimamtu alaikum ni'mati. Ne wategeza anti okujuza obu silamu. Obu silamu Allah yabutuwa na ye aya zali zichaka nga nabi. Achafuna ubako kuvewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati mukase ilako. Aya zoneza amateka ziweddeyo. Chitegeza amateka gakozechi. Gajude agobuchi. Agobu silamu. Okunyo nyolo okulala. Ni matu nubuwa. Echengira chokutumi buwa kwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nabi yatumi buwanga chengira. Kati yo aya ringe mulanga. Nti okufa kukozechi. Kutuse. Erogu omwaka. Kwegwa semba yo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na beranga amujula sallallahu alaihi wa musinkanye na fe mujana ekibuzo ekirala kimu kadde wa fe katufuna yo mukisago omuntu mulando kina ku assalamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi Chibuzo mchivulide. Mchivulide mende. Sinamu kujiwila temba. Atitukulichi hao. Chibuzo ndoza chivulikise. Mkade wafabuza. Tueta go kwa gida wa sida umba nafe. Nya maduka abiri. Watali musidamu ebintu biwera bulungi. No kusira takulachi. Tasera. Ato musidamu asera nyo ato ulumu. Ebintu bikulachi. Tebira. Basidamu musonga yo kugula no kutunda. Allah yatukiriza okugula ku yenna gwe twagala n'okutunza yenna gwe tukola ki? Gwe twagala. Hmm? Wabula, uli musidawo munno sente zaafuna agenda kuziwa yo ku masjidi ekole ki? Esoke. Tumuwagira nti emigaso kigenda kudda. Naye olaba nti oli mulyaza amanya muyaye. Tewali nsonga lwaki tuwagira omuyaye. Nga tusobola okuganyula ewaki? Ewalala. Era oyo tetumugulaako. Singo biya ibo busuka tusula nokugamba temudda okugula ku kamadi oyo muyayi mubi eh tusula nokugamba balekera okola okubira ngakola ki mugula kubanga musilamu na yao yakanyi ku busilamu obwanna madala nabbi bo yatusomesa ekibuzo kisemba yo mukadde wafe kya buza inshallah tuwazini Sawa kunze ida muko. Allah akbar. Sheikh nkwebaza sebo. Ebuzo mukadde wa febya buza bya muntu abera mu darusu naye simanyi lwaki fenna sibye tubuza. Mukadde wa fabuziza nti tukimanyi nti obukiriza dala eri esituddeko ku dala lyobuki. Yobusilamu. Al-ilman chiri waguluko wa al-islam. Na ya temu aya jetusomye wano. Allah tugamatia ayuha alladhina amanu dikulu fi silmi kafa. Abange mwabakiriza. Muingire mbusilamu mkoleshi. Mbugweremu. Naam. Chitufu waluwe nja ulu wakati. Wa al-islamu ne al-iman. Waluwe nja ulu wakati. Wabusilamu. Nobukiriza. Wabula waluwo kaida. Oba waluwo. Jibandi isenga principle. Ekoze sebuwa mubigambe yifanagana kuwe bityo. Biamu kubigaba gama anti shayani idha tafaka khtalafa. Wa idha khtalafa itafaka. Bili bigambo bibidi. Singuwa biteka mu sentence yemu. Biba bianja ulo. Ate wabiteka mu sentence zezenja ulo. Biba edabi yebimu. Tuliwa chokula bidako. Baga amba anti omusajyo ya tunda masimu wa mapya. Brand new. Tusu bidanti.
esimu empya mubera mu charger na buli kimu kibera mu loose ne headset sibwe kiri agandi ngenze kugula simu mpya litogena kujana charger ngaya ukana ku simu jokoze echi jyoguze tuli wa mwao bagambye ndio musajja atunde simu enchi empya kana bagandi omusajja atunda amasimu ne charger kitegeeza ndikati wano bategeeza amuntu osobola okugula simu notavayo nachi na charger tuli wa kati waliwo ebintu nga oyogera nga kiri jeno kiyingiza mu buli kimu nenga obi wochogera nga byeyawudde kiyingiza mu buli kimu nenga ogamba esimu ne charger omuntu agamba ndi kirabika babikola ki babiyawula tuli omadu wa Allah kati ne al islam ne al iman webiri webisangibwa mu haya yemu nga mulimu al islam ne al iman amakulu gabera gega mukati ngeyo ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa abange mwabakiriza muingire mu busilamu mubugweremu naam kati ne kibera anti weberanga byegasse wa mokufuna enjawulo obusilamu buberanga jemirimu ejirabibwako kati nga eswala zaka okusiba ne hijja fenna wano buli omwage nakula munnente yakoze echi asadde obusilamu omuntu asobola okubulabibwako era omuntu akkirizibwa okugamba nti nze ni musilamu naye tokkirizibwa kubeera nga weesomako buli kanaku nti ffe tuli bakkiriza fe abasayida bali tuli baki bakkiriza abanaye bakkiriza mujje tukole ki era ebigambo bikozesebwa bali atali basiraamu mwe basiraamu tebikozesanga nti abakkiriza baze wali basadde baabo kati bagenze bakomyewo nedda mu suratul hujurat Allah atugamba waqalatil a'rabu amanna ba arabu na malongo bajja maso ga nabi ne baga nti amanna banaye ffe tuli bakkiriza oyogera ekigambo ekyo Allah agamba nabi nti bagambe la mtu aminu temuna bakubeera bakkiriza olw'ebikolwa byabwe ebirala Allah byamanyi walakin qulu aslamna ne mugambe nti ffe tuli basiraamu twasiramuka lwaki omusiraamu takkirizibwa kwogera nti ndi mukkiriza naye nga akkirizibwa okugamba nti ndi musiraamu wadde bifaanagana bwe tuba nga tubyawudde kubanga webanga al iman wano etegeezaamu emirimu gya aqida ne mu mutima biri wakati wone Allah banno tebabimanyi kati omusiraamu takkirizibwa kwesoma mirimu gye gyakolaki gyakola wabula bwe tubanga tubyawudde basiraamu simanyi oba tuli ffenna webanga biri mu sentensi yemu biba byanjawulo ate ebeeranga biri mu sentensi za njawulo ebeera byebiki byebimu tuli wamu kati bwe tubeeranga tubyawudde mu aya ez'enjawulo naifuka nga al iman ne al islamu byebimu nga al islamu ne al iman byebimu buli kintu kyonna nga mulimu mulungi gubeera gwa busiraamu era buli mulimu mulungi omuntu gwakola gumwongera eddala mu buki mu bukkiriza omusiraamu gyakoma okuteeka eddiini ye mu nkola obukkiriza bwe gye bukoma okulinnya gyakoma okunaabuuka mu kuteeka eddiini mu nkola obukkiriza bwe nabwo bukola ki bunaabuuka era bwe batugamba al iman kyeki iman kitegeeza ki kitegeeza qawlun wa amalun wa atiqadun bigambo bikolwa nanzikiriza iman naye twaliramu byonna n'obusiraamu era bukolebwa mu bigambo nga salaamu gye tulabye ne mu bikolwa ng'ekuliisa emmere ne mu nzikiriza mu mpagi z'obusiraamu mulimu antashhada an la ilaha illa llah okukakasa nti wali asinga mutuufu okugyako Allah subhanahu wataala kati ekyo kisomesebwa era obusiraamu bulina empagi zaabwe ttaano n'obukkiriza bulina empagi zaabwe mmeka omukaaga naye biba byanjawulo nga biri mu sentensi emu mu hadithi emu naye bibeera mu bifo ebyenjawulo bibeera byebiki byebimu tusobola okunnyonnyola okusingakaawo insha allah katukomekkereze awo tusaba Allah ow'ekitiibwa ensobi zonna ze tukoledde wano abeere nga zitusonyiwa ye tukoze nga bituufu tusaba Allah ow'ekitiibwa abeere nga abikkiriza Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار كما يزين إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته